Ensonga entufu eyawukanya Sheebah kalungi ne Spice Dana bibino mbikuletedde byawunyisa ate ye omukulu Pallaso mayanja aguzze emundu bajigulidde abawonize baba no mbakuletedde ensonga lwaki abawonize nayo sigireseyo namawulire amalala amanje gabera wano ku Trust Media Uganda ofuna first hand clarity information nenkukulisayo gwe omulungi subscribe afe negamba kulika iyo nayo na joba de okakalabizane nkugamba ategwe mukwano bobera tona ba ku subscribing okola nsobi please subscribe onyigene notification bell comment section ebera wansawo video tawela bida okujua like netuyo katuge na maso na okufuna information eba demo guangali yetu Uganda even around the globe tetugale kayo gabela maulide tubela tuina okugatutu sako kubanga fetwe yama okubela nga information yuna yuna tujikutu sako au wanyine uwali kusimu yoka stono subscribe nga nonjigane notification bell nge tugenda tani kila kusaidi yomkulu Salvador Ibrinji omkulu ono he's one of the best stand up comedians hecho cho tuina okuchikiriza omukulu ono yakajja emabega ko aveyo yetonde musajja watu ya mana okwemenya nagamba abantu be nasobya mukumanya omune mbotamanya bambi munsonyiwe abantu abenjawulo ne bamusonyiwa naddeyo ne ku comedy store nadamu nakola kubanga Alex Muhanji iyo mukwabo beyakola che beyali yanyiza naye ne bamusonyiwa mukasera kano amawulire gatu wadde simalungi aga breakings nagamba decision jagenda okutwala eyinza okubeeranga egenda decision jagenda okutwala eyinza okubeeranga fe abanje egenda kubelanga etu surprising na yate munange iche chigenda okubela ichitufu na gamba ichina agenda bela achikola for his mental and physical approaches oba ensonga ze ezobu ntu okasela kano omuntu omunda tegeze na tugamate physically ne mentally omukulu ono alabika ina breakdown aina issues ezimu tawanya iranga teze chamuganya kubelanga ate emini mujo kubela comedian ajigena maso nga ulaba poste yono omukulu yenyini havudeyo na jikola naye katusabe mentally na buli kimu kikutawanya mukwano Salvador osobole okubeera ngate okimaliriza kubanga tukyakwetaga ku stage twakajja tulete embozi ya Chosen Blood nga gamba he was once mentally down twakajja tulete embozi y'omukulu Gravity omutu junai agamba he's mentally down but celebrities bantu bangi abatamulira mu limelight nga basanga obuzibu bunono naye katusaba mukulu Salvador embeera eno ajiitemu kubanga tuli naye iyo nyenda kukujayo mukwano kutwaleko w'omukulu Pallaso mayanja omukulu ono munyivu tasalikako musale ennaku zino buli w'omunyiza ng'akujirayo emundu bw'omunyiza ng'akujikochinga bw'omunyiza n'amasasi ayinza okukuba era ndowooza ne lisiti agenda gikola eyabo munnange njagala okugamba nti omukulu ono ayine mundu era abamutambala betaga kusoka kola che kumwetegereza soka mulengera leo yatambudde nayo oyinza okwebuuza kiki ekigenda maaso omukulu ono ye kenyini avuddeyo n'agamba nti omukulu ono owa team good music omukulu Pallaso mayanja yagenze maaso n'okurekodinga video nga tali musati ng'emundu pista gitadde wane mabali ku west band ye nga bananga avimba bitya n'agamba banange mwena mugamba nti naye tuli banafu naye mujempola man kubanga omuntu oyo munafu asobola okukuba essasi n'ofiirawo ne tugamba ni bwange n'agamba mujenga mujokinga mwe bamane ate nja kubera ngambalaga nja bashootinga mujja kitegera omukulu ono Pallaso awonize jukira yayine emize gy'okulwana wali yali ngaakyali mu team no sleep newankubadde kati emize gyo yagikendeeza naye tekikutegeeza nti omukulu mutambale kubanga ate kati mu kaseera kano yo yesati yagijjemu pista tambula nayo wegendereza kuba oyinza kubera nga oliko ya list gyagenda kututu agenda kugishootinga banaye omukulu katusoma okendeeza ku busungu tata sonyiwa fama media hizo kubera nga fena hizo tushootinga ayo kanku jenga tabana kunku bachasi kubanga mukulu Pallaso hayinzo chikuba kati tugende ko ewa muchala Sheebah kalungi na muchala Spice dena mauli de malonja na tuli musanyu sanyu kugambia bana babiri badinganye naye tubadenga fe aba Trust Media tetwagala bintu bimala bwetu tyo kusigala mu banga gamba ate byagwa tebina kugwa not until nga biwedde tugenze maso ne tubuuza ensonga entuufu yali yawoyawula bano ttiimu okutandika kugamba tuli ttiimu Sheebah tuli ttiimu Spice kiki ekyavaako nsonga ki entuufu obusungu bwavaawa okusinziira ku mukyala Sheebah kalungi yagamba abasajja be baabaawula
Abasajja ebitonde ebisajja abaana ba Adamu abo bebayawula munanga abantu bano yomtala Sheebah bwagamba era ye yagenza maso n'okukyatula tetugira bya njwanjwa omukyalo ono ye kenyini kenyini ngaali wali yali ku Star Girl EP munanga webawadde wali yali ya munyonyo yagambye abasajja be batwawula abasajja bali mu industry eno batwawula nga baagala babeere waggulu naye kati tabakyalina kyebasobola kukola kubanga nze n'omukyala Spice Diana twega we tuli paka paka tuwali kigenda kudamu kutwawula omukyala wato bwe yasubiza ate yo mukyala Spice Diana nina agamba abasajja de watawula naye ne media banne media yakisusa ekintu ekyali ekitini ne bakigeza ne batandika okukola kino ne bakola kiri nabo bakisusamu ne tukomekera nga ate buli omu akuba munne enkokola naye ekirungi kiri nti nkugamba abano beegase era kati weyogera ku Sheebah obeera oyogedde ku Spice Bwega Space obere ogende ku Sheebah kubanga yate Sheebah yeyamye n'agamba sisobola kulinda lunaku lwonnango enakyewetaga omukwano gwange Spice Diana nja kikoera ate n'omukyala Space n'agamba this is one of the best days okubeera nga we have reunited n'omukyala Sheebah akalungi mauli ya malungi agaliyeyo era ffe aba trust media tubagamba twagala nkolagana si kulwanagana eyo nayo n'agambye amawuli gonna gonna ffe aba trust media twagala tugakuwe kakati tugenagenako ate kusaidi endala twagajja tukutuuseka mawuli nti munaye the morning show yali ku Galaxy FM yagwawo ensonga yagigwesawo romantic mukiga munange yavaayo ku mulimu yali amazeyo omwaka gumu gwokka naye naabisayiniga netugamba nsonga ki kombe omukulu alina gyatega ayina jatega era omukulu wetogera kati ali ku 933 KFM kati omukulu ono mukasera kano ajakolera njagala kuwa amalire amalungi njagala ga breaking ati nga omukulu romantic mochiga asinzira ku platform ze yegenza maso n'okubeeranga agamba abantu bebanange kati show erije bayita K Drive era ko ku KFM okuva manda paka onako orokutano okuva sawa muenda ezemi sana paka sawa mu ezoregulo ye omukulu ono ya geno beranga na ye jirimu agena chevela muna omuchalo yetu mmanyi ulunja wa following a shayo omuchalo yu aitibwa Becky Nantale omuchalo yu abadenga unayikati mkaseda kano agena bera ye gatibwa kwa the romantic mchiga era omukulu ya genze damaso na signing a contract na chiteka ne wali yaliko social media handa zete tutogira bia njua njua posting obo jidawa omukulu ya genze maso na okujiwa nikayo tukwa galiza chisinga omukwano ejo wasaze wo okubeda ngati okuata katusabe mundange onti yono lwa yuko kubange bio contract yu mwako gumu haate tubi yagala tubadde tuulya n'amawulire g'omunkubo nti ogenda ku next radio oba next FM nabye ekyo kirayika si kituufu amawulire amatuufu gali nti eri 933 KFM katikoyina okubeera ngaate otega n'owuliriza the romantic mochiga mu the K Drive kuva ku saawa mwenda paka saawa emu ezoregulu ebyo byebiri kusaidyeyo naye nga njagala kugamba that's all we have for today nkwebaza omulungi okubeera ngaate otugoberedde okuva kye twatandikidde okutuusa wano okola kyamanye nyonyo nyini dala sula bulungi weraba.